Kyaddaaki gavumenti ya Uganda ezzeemu okuwera akaveera nga bwe gwali mu mwaka gwa 2009 ng'egamba nti akaveera ke kasinze okuviirako obutonde bw'ensi okwonoonebwa. Okusinziira ku mwogezi w'ekitongole kya NEMA Naomi Kalekaho, akaveera ka bulabe nnyo eri obulamu bw'omuntu naddala singa kaba kookeddwa era ng'omukka okukavaamu gulwaza obulwadde bwa kkookolo. Okugeza bw'oyokya akaveera ku temperature eri wansi wa 8,000 Celsius omukka oguvaamu guleeta kansa. Kalekaho ategeezezza nti akaveera akakolebwa mu ggwanga singa kaba kasuliddwa awantu wonna tekasobola kuganya mazzi kuyingira mu ttaka ekiviirako ettaka okubulwa ebigimusa. Akaveera bwe kagenda mu myala kablookinga amazzi ge tunywa ge tubeera nago. Agamba nti obuveera bwonna obuli mu katale bwakuboyebwa nga bakutandikira mu bifo mu businga okubeera omuli mu kikuubo ne mu zi supermarket. Nakuwamba obuveera bwonna bwe balina tubawe warning after 30 days batwale mu kooti nga tukolagana ne KCCA. Asabye abantu abagenda okukosebwa okuweera obuveera okwekwata ebipapula biyite paper bag n'ebisero beesonyiwa obuveera. Waliwo ebikapu, waliwo ebibbo, waliwo ebibokisi, waliwo bino babikola mu wudu batera biteeka mu nyaanya. Akaveera kasooka kuwerebwa mu mwaka gwa 2009 gavumenti n'eyimiriza enteekateeka eno. Abamu ku basobola obuveera betwogeddeko nabo balaze okutya ne bategeeza nti batuusa okudda mu kyalo. Aba supermarket nabo bali mu kutya kwe kumu era bategeezezza nti gavumenti yandibadde ensaale mu kubayamba. Kubanga singa gavumenti ebubaninga yandironze option oba ekintu ekirala kyenatwanga ffe aba supermarket. Ab'amakolero bongere ku geeji bakole akaveera kanene kubanga akaveera kanene kasobola okuvunda. Obugeraganya okukola akaveera ku fitness kijja kubeera kizibu matiri wa bbeeyi ke bajja kakusinga. Wabula akola ekibiina ekigatta bannamakolero mu ggwanga Sebagala Kikozi ategeeza nti bino gavumenti byerimu tebisobokera ddala kubanga abantu baabwe bamala dda okuteeka ssente empitirivu mu kugula ebyuma ebikola obuveera nga kati baba boolekedde okufiirizibwa nsiimi empitirivu. Tekikeera bukeezi n'ogamba factory zitaddewo kyetaagisa obudde bungi n'okirowoozaako n'akikola ntya kinaafuna kitya neetaagisa ki. Kigozi wabula agumiza bannamakolero nti baatuukiridde Katikkiro wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda abasuubiza okutunula mu nsonga zaabwe. Wadde obweyamo nti eyimiriziddwa mbagirawo okutuusa nga tumaze okukkaanya ku kyekisinga obulungi mu byonna oba kugyawo kaveera oba kulongoosa. Julius Kafuluma ne Mutyaba William be bakusakidde eggulire lino. Club KD TV.